Ogamba otya? Ndi bulungi. Kiri kiti eyo? Kiri fine. Nga bw'ondabeera. N'ebintu mbitegeera Faruku. Kugina emyaka mba mbitegeera. Akyuga ekyama. Nti naamusunako ajja kujja kugambya omanyi mami ono yangambye bw'ati. Naye kati omufuula gundi. Nga tasobola kugamba ng'akutya. Kati nze nakigamba muwala wange ng'akyali muto bwe yamala siniya 4 nempulira ngu omutima gunkuba. Wakimugamba oti? Ne mugamba kanjagala ofuuke mukwano gwange okitegeerayo nti bw'oba wayo omuntu akusumbuye oba ng'ofunye boyfriend osobola okumbuulira tewali buzibu nenkuba ku magezi era nze tukimeekinga kyobola ne kati akyalo omuwala wange Faluku mumanyi mukwano gwange nnyo ne bw'osula ng'omugambye bw'ati ajja n'ambuulira. Simumanyi muwala we? Wamulaba akakeera ako twali wali ku mukolo gwa kojja. Nzijukidde y'oyo muwala we badde simumanyi. Kati oyo mukwano gwange ntantegeera era bwe yafuna asooka era yaŋŋamba bugambi. Kiki? Yaŋŋamba mami nafunyeyo omuntu ali bwati ne bwati asoma koosi bweti ne mugamba tewali buzibu naye temukola by'abantu bakulu kuba mukyali baana bato. Kuba mukwano gwange ne temukola by'abantu bakulu kuba mukyali baana bato. Ate kirungi nti naye yali mulokole n'omwana wange ki mulokole. Kane mugamba temukola bintu bwokola ebintu eby'abakulu nga mukyali bato jafunamu ebizibu bwe biti. Kubanga mwana wange tayagala nnyo okunyiza Katonda. Ne mwana Katonda agenda kunyigira. Ogenda kusubwa bwe kiti, ogenda kusubwa bwe kiti, naye tagenda kuwa kitiibwa kubanga ajja kufunayo omuntu agenda omulaga nti tebalina kola byabakulu kati bwe bokkiriza kitegeeza gwe ajja tuuka atakukyawe. Okitegeera ye kati nabeera nga ngamba buli kimu ze mwana nga ngamba. Olowooza lwaki abazadde tebakola bintu like tebafuula abaana baabwe mikwano gyabwe? Abasinga aba tebakimanyi ate abalala stress. Nti omuzadde wane stress ng'oluusi abeera mukambwe buli kaseera n'atamanyi nti kyabulabe nnyo okusingira ddala naye ku baana bonna naye okusingira ddala ku baana abawala. Nti omwana bw'otamufuula mukwano gwo akutya nti ne bw'aba n'essimu osanga alinamu password gy'otamanyi. Naye nze omwana wange password yange gye nkozesa gyakozesa tesinze nagimuwa. Bwe namuwa essimu namugamba mpaako ku password onanga mami teekamu eriyo era nga ne tukozesa password y'emu nti lwansonga kitegeeza talina byakukusa by'amaanyi kuba mukwano gwange ate nange anjaga nnyo tayagala kunyiiza. So olina omufuula mukwano oba olina omufuula mukwano gwo kimuyamba byandigeze n'anyumiza omwaluusi n'amugamba amagezi amabiri kati gwokola ki obimugamba. Happy Women's Day abakyala mwena abali eyo abekkiririzaamu n'abaami abali eyo abategedde luno olunaku ne mugamba nedda tulina okikwasaganya tulina okulaga abantu baffe nti leero olunaku lwabwe ne musoosowazaako struggle bannange eyinza obutavaawo kubanga kuva dda struggle weeri wamwe nti kati abantu bakikuza ne bakyogera naye tewali bulamu obutabeerangako struggle bukyatuzaalibwa ne bajjajja baffe struggle yaliwo. So mwebale kugoberera mwebale kwagala Faruku nange mwebale kunjagala bambi mwebale kunjagala mwebale kunzamu maanyi. Abantu bakwagala. So kati Women's Day kitegeeza ki ku side yammwe? Women's Day lunaku lw'abakyala nga bw'olaba nti Christmas manyi tebeera birthday ya Yesu. Kati naffe lunaku lwaffe ng'abakyala okulucelebratinga ne tumanya nti naffe tuli bakyala noma nti wamma lunaku lwange biki by'olina okulowooza ku lunaku lwange onfuna biki by'olina okukola. Mulimu abantu abalina charity, mulimu abantu abalina ebintu ebyenjawulo, mulimu abantu olina omwagalwawo okitegeeraye lunaku luno Faruku olaba nange ondaba nenfuna omuntu ankakasa nti mubutuufu lunaku Women's Day kinsigalamu mbambi kinsanyusa okitegeeraye. So luno olunaku ate kyandibadde kirungi nnyo ku baami n'okozesa chance eyo okwako engeri gy'osonsowazaamu ebintu by'omuntu n'amanya nti mubutuufu nze aliwo. Mwagala bakolera biki ku lunaku luno? Buli muntu oba n'omuntu wo Faruku omanya ebintu ebimusanyusa oluusi ate n'osusaako nga n'otetenkanya ng'omuntu bwe kisoboka gwe nojja n'onebuuzaako tukole ki kyekisigenda omusanyusa. Kyemmanyi nti abasinga bamanyi nti Women's Day naye buli kintu kyonna ekibeerawo gwokimakinga okulaba nti kitegeeza ekyo kyennyini kyekiri. Oyinza omanya nti Women's Day nsobola okukola ki? Women's Day nsobola okutuula nemanyi ebintu byenkoze Women's Day linali nfunyemu kintuuseewa oba ku lunaku n'ogamba nedda kambeeko wentula ndowooze butuufu wa wentuuse ndagawa onfunaye n'olaba kati olwaliro neesuubiza kino nga 8 Ogwokusatu n'owandiika nga 8 Ogwokusatu 2021 neesuubiza ogenda okutuuka ku Women's Day eri nja kuba nkoze kino oba nja kuba nfuuse kino. Naye Women's Day ndabye abakazi abasinga basigaddeyo bambi bali mu kukola eyo gyonna bali mu kukola naye balina okukola naye osanga buli muntu alina engeri gy'alukwatagana olunaku luno balina beera waka oba sitegeera. Nze ngamba nti olunaku luno
buli muntu alina okulukwata nga bw'alaba embeera gy'alimu. Omuntu asobola n'akola n'afunako eddakiika n'akola ki n'aluselebrating. Omuntu asobola kubeera ku mulimu ng'olaba nti bw'obeera ku mulimu ateeka olunaku lw'okola katisira ate lwaki oba obeera waka. Omuntu osobola okubeera awo n'ogamba naye omanyi mikwano gyange gino leero baba neiba bange betukola fana ku mudaala oba betutunda fana ku nnyanja leero kisikangule kwa plate ka soda mbagambe bambi happy women's day omufuna ye tekyetaagisa kola kintu kyonna naye kyotakola ki kyotasobola kikyasinza otulemesa obulamu oba kikyasinza okusula nnyo bizinesi z'abakyala. Abavubuka basuuse okufumbirwa ekisooka aba abaami kituufu abasinga first tebekkiririzaamu. Ekirala nti baagala kuvuga motoka ze batasobola abaami kubanga omwami ekikuleetera okufumbirwa kitegeeza tolina busobozi busobola kubeezaawo omukyalo oyo kumuteeka waasula kumulabirira na buli kimu omufunaye kitegeeza nti gwe kenyini tomanyi kikyoli gwe kenyini tewemmanyi kuba singa obadde wemmanyi mu gurediyo wandifunye oyo yenyini ajja mu gurediyo n'osigala ng'osigaza ekyo ekitiibwa ky'omusajja ky'omwami. Faruku kankugambe Katonda yatonda ekintu kye bayita omwami yalina okuwasa. Katonda teyali musiru oba Mukama Katonda nsonyiwe kale nti kyenyinza okugamba nti Katonda yakikola nga yagala bwe ekyo bwe kiba kibeera. So bw'olaba nga tosobola kugenda kuwasa mukyala muteeka wuwo byensonyiwe ate nammwe abakyala bawasa abaami oba abavubuka ekyo ekikolimu oba omaze okiyingiza mu famire yo n'omwana we ajja kuwasa ate tagenda kufuna ssanyu. Faruku teri kintu kinyuma kubanga olina bbaawo nolanga akuta akaveera nga tewamugamba mu guredi ye ne banga soogera n'agula biringanya oba n'agula mukene wa 10 oba wa 10 naye n'amuleeta nga muleetedde mukyala we kitegeeza gwe omukyala mutuufu owera onfuna mukwano kitegeeza nti oli wanjawulo omuntu gw'olina akusiima tayagala mubeeko gye mulaga naye gwe n'obeera omwami n'olowooza nti oli musajja ddala owera ne banga gwabigula nikyo ekikusuuza wa mukyala ne bwabanga ofuluma teri muntu alikukiza nti oli musajja bagamba oyo yafumbirwa ate nawe kenyini tobeera musanyufu ne bwomuwa ensi neggulu bw'oyita ku bantu boote oba olaba buli omu yenna ageeyaggulu naye bwabanga mukyala we Faruku nga gwamusuuza gwamuliisa gwamuwa buli kimu ne banga nalina kyateekayo naye nga aliwo ovimba sebo ne bamusanga ku muntu oyogera kyoyagala naye omukyala nga akusuuza ko oli musanga n'omuntu olimanya nti bulijjo yali yakuwasa maama bw'olimanya mutabuka kati nga lwaki oba omubuuza oba ogenda mugobawo akisiko omukyala akwegayirieko banange leero munyiiza agenda kungobawowe naye ate omuntu gw'otagenda goba gyasula ali waddembe kugamba wampasa ddi ssebo balirawo nabeerako ne ku mawulire oli yamubuuza yampasa ddono yansasulira ennyumba wali opasizaako oli n'agamaze bukyano be owabbaawe nze mbadde naye emyaka ena wamukolera ki wamusanga mu kazigo kwata akazigo kuba ka mitwalo 5 oba ka mitwalo 3 asobola okukajjaamu gw'oba owasa ate kizibu abasajja kyemu namwe mukamwe byereetera mubayo bana babaagala mutakabbageera babeesibako so oyo omukyala yakwagala Faruku kyonna kyolwo omukyala asobola okigumya kubanga ayagala kusanyusa ne bw'omugamba nti sirina tayagala kufiirwa asobola okuguma naye gweoyagala ogende bakulabe ng'olina eggundi muwala mulungi avuga motoka nungi oluusinga alabika bulungi oluusi akola omulimu omulungi gwe kola mpolampola naawe wajja tuukayo abaana balungi eyo ebweru omusanga ng'atambuza emmere ne bambi ng'omulanga muwala mulungi singa funa omuntu ne bakwatagana waatambuliza eyo emmere n'omuyita n'omugamba naye bwe nfuna esepiki nesigirire tusobola bwako kyetukola omuntu amanyi nti musajja tasobola kufumbirwa Faruku nkulayirira naye kenyino gy'omufuneko okoleko omanyi gomanyi okunoonya ebintu omunoonyezeko omuntu naye mutuufu kyali wange ddala eyo gy'oli oli happy gye wafumbirwa oli happy mbuulira nange mbadde nfunyayo ekyagala okumpise kale gwe omuganda nange mbadde naye ekyagala okumpaseeyo naye oli otya biri bitya mwana gwe sitomera oli bulungi ajja kunyonyola ate Faruku tonimmanga ombuuliranga kati oba mutako ono yaleeta obuzibu kyenkugambye nti akasente koolina gwe lwaki oyagala ofuna ez'amangu nga sizizo anti sirina mulimu sikola bannange emirimu omulimu osobola okunoonya omulimu nze nabagamba Faruku emirimu tegiriiwo naye buli wantu waliwo omulimu kasita omanyi nti nsobola okukola kino ofuna mukwano kasita omanya nti nsobola okugenda mu kitundu kyendimu bintu kyebisinga okusumbuwa abantu waliwo ebitundu by'obeeramu nga mazzi gaayo gatera nnyo okubula banoonya abagasena
nayo agabaleetera omuyitanga musiru naye n'otama nti singa otandika mpolampola ensi neeseka oyo aseka nawe ojja musenerako ate enkya ogenda okusanga ng'ofunye ssente buli kintu kyonna mu kitundu mulimu omuntu gw'asobola okukola singa tujjamu ebintu by'okweraga Faruku tebandaba tebanjogerako nze ne mwana wa gundi abaami balina okukola ate n'ekirala abaami era olunaku lw'abakyala mu abaami bali eyo mbagamba nti wasa omuntu ajja mu rediyo kikuyamba okusigala ng'ovimba n'ekikyo tomira kyotasobola banange ze emotoka enene mugira muleko zivuga tomira kyotasobola kugaaya tomira kyotasagaaya kituufu Faruku kinakuwaza bayizawe oletse omulamu gwo ng'asaaga naye kinakuwaza kati yali mwami sente ne zimugwako yawasa gwe bawasa yali awasizza kati nte bwe zaamugwako omukyala we n'amucunya kati n'afunayo omukyala we yali akolera yaŋŋamba Kaleebe kati ne batandika okubeera bonna naye yaŋŋamba anti Master kye nayitamu bizibu ki byeyayitamu ebizibu byeyitamu ekisooka omukazi yagiranga saawa zaayagala naŋŋamba siimugambe kuba nali sirina ssente kubanga yeyandiisanga yeyansuzanga naŋŋamba bajjanga omuno naŋŋandaba bwe nti nga sijja kwogera nga bamutwala omukyakazi ate gona omukyakazi agozirina ezimukyakaza nga tazirina nagamba nayitanga mu Burundi nagamba olwayagadde okubuuza lwakubuuliza lwayagadde okuseka lwaseka lwayagadde okulya lwolina okulya anti okitegedde jenga olabayo si byakuddawo newemumalisa mubanno ngolowooza woyagalira olina oliira wagamba nti leero teri kombako obadde ogenda kumukola ki kumunyiigira kumumaza amasannyalaze kumumaza akameeza kumumaza ki onfunaye naŋŋamba nze nalayira wakira okubeererawo nzeka naye sibuddamu kuba obulumi bwe nayitamu sibulabangako naŋŋamba yakeranga ku makyosi nemulinya mwena takisi ate nga kimanyi tolina n'atuuka yangamba oba baali bavaawa naŋŋamba n'atuuka nagamba sasula ye nasasula eze n'atambula n'agenda nagamba yakinkolako so nti bwe mba nga mukyayagana nga omukwano gukyali mupya bambi abaami bakigwamu baluza bwegenda obeera naye ebimala ne bikyuka ate n'oli olubambi ayali akwagala mu kuledio ogenda otuka naye nga yanyiiga nga oluusi naye nga baamutegula nga togenda mulaba abo abakyala abawasa babanga abasajja anti nabo baba ng'abasajja abatuuka nakola byayagala nga kalavu kakendedde n'olozza ku tsunami omanyi wala yagiyita tsunami abaana basula ku bulumi lwakuba teboogera naye nze oyo yaŋŋamba panga yali mwami mukulu yavaayo teyavaayo yavaayo n'akola ebibye mukama namubulesinga mumbeera ng'eno kale nga Katonda bwe yakitonda kisigala nti baba muwasa asigala nga ye musajja naye naye takifiiringa kubanga ne bw'anaasanyusa oli bannanga kantako tekasobola bulamu ne bw'anaamusanyusa gamba ate obannaba nze namuwasa ate naawe bw'obimukogamba ne bwe mbimukolera ndowooza kati agamba nze mukazi onfuna bugambe kintu tekisobola kubeera kirungi mu mutima gw'omuntu omuntu awulira bubi so to advise nze amagezi ndabanye abaami kubanoonya nze abaami 48 nze puroguramu eyo ngiraba nnyo ogiraba naye ekintu kyenyiza okugamba ziri ebintu bye neebuuza Faruku buli wantu olobako n'abantu abakuli ku lusegere naye mwabo abantu bonna bonna bakwetolera wabulamu omuntu alina ebisanyizo byoyagala olyoka ojje ku TV nze ngamba basinga okujja ku TV babikozesa busungu nga alina gwe yakyaye kugamba ali alina ebimunyiza nagamba kangende mulage nti nnoonya ate abalala babitegeeza nga gamba bwe nagenda ku TV nenoonya nja kufuna omukyala omugagga oba nja kufuna omusajja omugagga kubanga kisinga okunyiiza omwana ganava nagamba nze njagala omusajja yazimba njagala omusajja alina emmotoka njagala omusajja ampe bizinesi gweolina erudda naawe genda osuubule okere ku makyo twale ebintu bye muowino osangeyo omusuubuzi muno mutandikirawo bizinesi gwe lwaki oyagala omuntu akuwa bizinesi nga tokola anti kitegeeza Faruku abantu abatakolangako bizinesi bazibu ojjamuwa bizinesi agisuule bakyogera mu bwangu nesi kyekintu ekyangu kumaintaininga bizinesi omuntu okugiwangaza kuba tagimanyi afubutuseemu lwakuba nti omwagala sente ziizo abaami gye bali bakaaba nze Faruku sisinkana abantu ab'enjawulo n'omuntu akunyumiza n'obulanga n'obulumi bukutta kati tamanyi bwe basevinga tamanyi bakola batya mwebali abasobola okikola naye abasinga obungi oyo agamba njagala omwami ng'alina bizinesi alina emmotoka anteekamu ssente agende ewaffe gwe mu bulamu bwe ki kyewali weekoleddeko okujjako okujjawo ku TV soka wetunulemu nga gwe abasajja tebakya providing nze kyenjagala okugamba nti abakyala bamatira
ate bakyala tulina laavu no Faruku wala abawa ife abomu Kampala ensi yonna yonna bakyala tulina laavu omukyala nga yakwagadde oyinza okugamba oba kikinze ndi mu nsi nzekka n'ekizibu abasajja kyemulina nti bwomanya nti omukazi akwagala nnyo ate otandika kumulaba nga kitagasa ate ogamba kati oyo namumala obanga sideboard mu nyumba toyagala kumanya ate oba akwagala kikyozzaako kwegamba oli akugamba nze mmanyi owange talina gy'alaga kati ntandika kwekola ebintu byo byonna byokola ki byewekola oluusi bamba ate ne bimuleetera okola ki okukyawa nga teyandikikoze ate mu bulumi kibola nti basinga mothers beeyongedde ate abasinga bagamba nti ze siddamu kufumbirwa lwansonga nti yayita mu bulumi yayagala nnyo Faruku bannange ffe twagala Faruku tulina laava abakyala balina laavu anti kyekyo nti agenda nagwa ku Faruku n'amwemaliramu n'amwagala n'omusuubiza ensi n'eggulu oba wakamwagalamu mulundi omwaka gumu ogwokubiri tomumulaga nti tomufaako muno tomubuuza abantu babeera mu relationship nga tebeebuuza babeera bafumbo nga tebeebuuza Faruku obeera n'omwami nga si mukwano gwo noba n'ekizibu n'okubira gundi hero gundi n'omunyujamu nkunyumizeemu n'obinyumizamu nakyokka teyandibadde mukwano gwo naye luli nga mutandika okwewasa ne bwe wabangako akakufuna wajjanga n'omugamba so toyina tandika na muliro temulina tandika na muliro guno bwe muba mugutandise mugumaintaininge gubeerewo gusoboka Faruku n'ogukuba paka anti kati ekizibu kyemulina kiri ekintu kimu nti muno bwakunyiiza ogenda n'onyiigira ddala mpaka n'otama nti bamandi ne bba wange n'anyiiza leero sita ne bayayingidde mu lunaku lwaffe ebyo tubireke omufunaye ate n'abakyala nabo mbanenya balina ogwo omuze nti omwami akugenda n'akunyiiza bw'akomawo ekiro oluusi nga ayagala kulaga nti byawedde ate gwe n'osiba emitaafu omufunaye n'oyaga omulaga nti anti yanyiiziza saagala kumanya kati ate awo sitano giwera ddala ekkubo bwe mba nga mwanyiize leero Faruku mwagenze nga tetwogera ng'oli mwami wange bw'aba ng'akomyewo ng'ali naye nga ndi ebintu mubiti enkya mutandika olunaku lulala Faruku ala luno olunaku leero terudda mu bulamu bwaffe so ne bwe tubeera mu maka tulina okumanya nti olunaku olutukyankalanyiza singa tululeka emabega terugenda kudda mu bulamu bwaffe basinga mothers nga beeyongedde ennaku zino bangi abasinga bavaayo nga bakyalina obulumi abalala ekikyasinza okuwangaaza bwasinga okubeera abangi obulamu bwabwe abamu babutambuliza mu busungu buli bwokwata obulamu bwo n'obutambuliza mu busungu ze gundi yanzaalamu omwana n'amanyi asiriddamu nedda obulamu bwo olina obuwa second chance ku muntu oyo gwolaba nti asobola okubaako kyamakinga mu bulamu bwo onfunaye tosuba busungu naye buli wotambuliza obulamu bwo mu byayita kubanga abasinga bonyuma naye tombulira gundi kyeyankola oyo yali siwuwo banange sitaani etagaza abantu Faruku oba olina okufumbirwa Faruku neryoka ekuvaayo naye kutwala ewa Adamu nayo nejjayo gundi nemutwala woono neryoka ekusumbuwa so mmanya nti oluusi ebiseera ebyo naye nawe weebuuze naye kiki ekyasinga okututabula okwawukana ne Faruku kyali ki ekyatuviirako gwe singa omumazi nga tonaba kuddamu kugenda mu relationship endala nawe sooka weekolemu omulimu wejjemu ogamenze maseka neteekeko wali kiki ekyali ekiranga nze nijja kukola ne Faruku nga twali bamukwano nga tweyagala nga twanyumira obufumbo bwaffe naye kyava ku teyali mwezi kyava ku ki kati weetunulemu yali mwezi naye bwe yali mwezi nze nakolanga ki kubanga oyinza obeera ewaka Faruku ng'omwami w'omwezi okitegeera naye ku nnyomba gy'oyomamu n'engeri gy'omuvumamu ayayenza asinga onfunaye nodda ku mwana wa muno n'omuvuma ebigambo ebinene bwe biti n'omuvuma ebintu ebinene olw'obusungu n'omulangira kati laavu etandika okufa naye singa omuntu aba ayenze n'omutuuza n'omugamba naye mubutuufu Faruku mubutuufu kiki kyaba ki nkimanyi abakyala mugamba kale banange anti masa eyogeza lwakwali kamera toyogeranga na mwami wo bana mukwano bana boyfriend wo ng'okyalina obusungu sooka okikwataganye baba oyogera naye ng'olina obusungu osuka awandika omu ojja muvuma ebigambo nate nkyawe ejjusi n'abasajja kyekimu kyesinga obba nenyako abasajja nti muno bwobanga oyagala famire yetambule bwakunenyako nagamba yeba naye Faruku bwakomangawo omwenda wabaaki at least wiiki emu kubamu ku ndobo ojinga nga bukyali okitegeera bukayako olumu oddemu oweezeeko mwenda mpola kwegamba kibeera bwe kitamala n'aguma bambi omwami wange bwenjogako naye akola kyategeera naye teri kintu kirima kwogera n'omwami wo kino nomanya nti mukyala wo kimunyiza naye nawe okiraba nti ensobi nenkya n'okiddamu buli muntu alina omuntu gw'ayagala amuwa okusinziira nga bw'ali buli Faruku bw'oba ng'onjagala mugula ediyo abamu nze kyemmanyi omusajja tasobola kudda wa muntu gw'ayagala amusanyusa liri ssanyu lya bulamu bwe tebakulimba okuggyako naffe be bawa oluusi ffe tutamisa abantu abatuwa
ofuna Faruku kuli nenkubira Faruku nemwe abanange Faruku njagala gendako mu saloon njagalako kino nankwata sente nakuwa leero singa monana enkya noliyoko mugamba ate Faruku senga yafudde njagala genda kuziika nakwata nakuwa enkya ate munaye Faruku njagala genda birthday ya mukwano gwange enkya nakuwa banange oyo mwana gwosaba mwana waani ojja kutuuka oluusi omweta omukoyeso waliwanti abagamba tya omusajja ataziwa bamalaaya nze wakatampa kati eyo ndowooza yo kati eyo ndowooza wezuule weebuuze lwaki nayo omusajja ono oba bw'aba yayakuwa weebuuze lwaki takyampa oba mubuuze bulungi ekirala bakyala tulina omanyi bagiyita attitude mu luzungu attitude yo kyolina mu mutima gwo kyeri kyofulumya bwenkeera ku makya Faruku nenkulaba ng'omwenzi ne bwoliba toyenze bw'okoma weewaka nkulaba nga yavudde okola ki okwenda bw'okeera ku makya bawo n'omula nti sente azigabira bamumalaaya onfunaye ne bw'akomayo waka n'akuwa zakwadde olaba ng'akuwadde ntono olinga ava omuwa ennyingi naye tewabaddeyo ate tewamulabye so nti omuntu mwayagala obulamu bunyumirwe omuntu wo ng'omwagala kyakuwadde weebaze ekyo ate ne bw'aba ng'akuwa funamu omusaasira kuba naye alina ebirooto bye byalina otuukiriza ebirala onfuna kuba naffe abakyala tusaba nnyo ne tusukka onfuna mukwano so nti ebintu ebimu bye tweteeka mu ndowooza zaffe tubiggyemu ng'abakyala waliwo ekintu nze kyesitakiririzaamu Faruku abakyala tulina okugamba nti buli basajja benzi si bwe kiri wallayi Faruku si bwe kiri mulimu abasajja abatayenda mulimu abasajja abatayenda gyebali ngali mulavu bulungi nnyo nga tayenda ate nga alina mukyala w'omu naye ng'obuzibu bwe tulina atafe abakyala ng'amuyina ate ye amulaba ng'omwenzi naye ngayo omusajja ye yaguma mwebali abaami abatali benzi n'abakyala abatali benzi gyebali wamma abaami abali eyo nze mbamanyi gyebali nga si benzi gyebali omuntu ayagala mukyala we nalooza ne kufikyaye kwagamba nga n'ebintu bingi byayagala natuliramu emere lwaki oyagala munaakuwe kyatawuliramu mirembe nze Faruku omuntu nebwampa bukadde 3 oba 10 nga mpulira nga nze nkukase tekinsanyusa onfunaye Faruku kinyuma nnyo bbaawo oba boyfriend wa mukwano gwo kuwa kintu kyawulira kyaswa ate n'okisiima kati ekyo kyoyagala okufuna kinoonya okyekolerere okisobole okifuna obwenzi lwaki buyitiridde bakazi obwenzi lwaki bumatira oba banange nga tumatira n'abantu bana mukaaga Faruku abakyala bamatira Faruku abakyala bamatira okujjako ekyenyinza okugamba abantu nti mu nsi tulina obwenzi bwa bika ebyo obadde obumanyi obwenzi obusooka bawo obwenzi buli nga bwakika nga buzaale ng'oli baamuzaala ng'ewaabwe jjajja yali mwenzi ne jjajjawo ne jjajja wa jjajjawo ekyo nekika kiki nti oyo ne bw'oli muwensi neggulu alisigala akola ki alisigala ayinga bonna sayidi zonna asobola obeera omukazi asobola obeera omwami nti ne bwobanga kwegamba buli kimu kyonna okutandika ku buli kimu kyonna sente weeri buli kimu kyonna ne kalaso oba byebiki nabyo birikiriya okitegeera nti asigala ki mwenzi obwayite obwenzi obuzaale obwenzi obw'ekika ekyokubiri waliwo obwenzi Faruku nti omukyala oyo oba omwami oyo teyandiyenze naye omwami mukyala we ayenze n'akamala n'akwatako byakwatirira enkyamusangano nenkyamusangano omusajja nagamba nange sina kyengenda kukola yo omukyala yeki nange kanyendeko onfunaye kati oluusi abakyala mwebali abenda lwansonga nti baba bwe baki benzi then ekyokusatu mulimu abakyala abatandiyenzi naye benda lwambeera Faruku nga eyawaka nga Faruku osanga omuntu alina omwami ewaka naye omwami tasasula nyumba iye ate balina abaana gyebali bangi mwami Faruku nosanga omukyala mufumbo naye emmere waka yagigula Faruku nosanga omukyala mufumbo yalina okunoonya bizinesi wagenda okugya akasente nga si kyekyo oba okwawukana abaana basomye nga talina taata waabwe oba okulemererwa ne badda mu kyalo kati omuntu oyo ayenda tenza oyo yanuma nnyo mba musabira na mukisa mukama amuyamba omwami amutereeza amugabirire eyo embeera giveemu kubanga akikolera mu bulumi famire ye agyagala omwami we amwagala omufunaye naye olw'embeera eyo eriwo bw'ataafuneyo omuntu ow'ebbali omufunaye tagenda kusobola beezaawo makaage tagenda kusobola beezaawo baana be Faruku neyeesanga ng'akikoze onfunaye kati kitegeeza nti oyo singa bukeera ku makya omwami we n'atuukiriza byalina otuukiza n'amuwa sapooti
oyo omukyalo bwenza asobola okuvaako ye kati mu nsi talina kusaba kusinkana ono omwenzi gwe nasoose okumenya obwenzi obuzaalo bwe bubi ojja kutukako omutwe omuleka yende naye kubalala kati kyokola oyo olina muvaako buvi naye buno obwenzi obulala buwona so ng'omuntu gw'oyagala kiruma kubanga oli awo n'okwama akafaananyi ng'omuntu gw'obadde oyagala alina ebintu by'abadde akola kiruma ng'omuntu naye nti omukyala bw'atyo nandibadde nga musaba nga tanaba kukitunuliramu ng'ensonga y'amaanyi ate tamugamba nga alina obusunga sooka kiwe tayina akimugamba empola ate kiranagamba abakyala leero lunaku lw'abakyala Faruku omukyala weekube mutooti mutuufu omwami wange bwansobya mugamba nti kintu kikulu nnyo kyekikyasinze okuleetera abantu obuzibu obuteeguya kamuvume ajja kungwako yanaamanya omwami agenda okuva ku mulimu omukazi kuva ku makya yeepika era agenda kungwako oyo si mwana wa maama we si wajjajjaawo yakuwasa buwasa waddembe okwesonyiwa Faruku emizigo mingi mu Kampala n'ebitundu byonna omwami okuwasa n'akeera ku makya ng'akyayingira mukazi g'okuba wamuwaaki waddaze neyo protector wadde neyo protector kimukakatako bw'atajja ogenda mukola ogenda genda wala kikola mpozi wa poliisi kimukakatako kati nkunyonnyola nti wadde omusanze n'akapiira naye era teyesuseeyo wadde omusanze n'akapiira era mukyasobola okulya wadde omusanze n'akapiira abaana bakyabaweerera wadde omusanze n'akapiira kugamba yamala n'akomawo kitegeeza yeewuwe ofuna Faruku tutemenga okukwata ebintu ensobe abantu ze tukola ate netwerabira ebintu bye baba tukoledde bajje tuvude tebakimayo bizimbe bafunayo kye Katonda kye yateekawo ssanyu abakazi bangi okimanyi abali bwe bati naye bawulira naye basula basajja kibaluma walayi ng'oli mukyala oli mwana muwala nga bw'omwogere ekisooka mwebaze okuba nti muwala mukozi akoze kati nga bw'akoze alina okukkiriza nti muwala ate alina okufumbirwa so talina kuwasa ebyo ebintu bibaawo nga omuwala okwetegekera mwasobola okujja akasente onfunaye mwasobola okubaako ebirala byakolera mu projekiti zenze endala zakolerawo naye ng'omwana omuwala alina okufumbirwa mu butongole afune ekyo kyennyini afunirira essanyu ery'omwami okumuwasa ebyo ebyemirembe obiteeka wali ffe tukyusa ebintu bw'abanga kiwuliramu emirembe sijja mugaana naye kyesitagenda mukkiriza wadde simumanyi tageeza n'awasa omusajja n'amuteeka mu makaage bw'abawo nga wulirayaga agende nga bamukalakatire gye bamukalakatira naye taleeta musajja muki mu makaage ate mugambe anti masa agambe tukikola mu makaage funayo omuntu gw'olaba nti omuntu oyo mu butuufu akukkiririzaamu wadde talina sente nga zizo talina bizimbe nga bibyo akweguya ne bw'omunyiiza ne bw'omunyiiza yeyeetonda ne bw'omunyiiza tafaayo kitegeeza omuntu ajja kukuuma nga kwini mugende mufune awalala lwa department endala we mubeera wano oba opangisaawo oba ofuna kyokoleramu ekikugjamu akasente ne kabeera ku akawunti yo kyaba akola naye tegeeza n'afumbirwa n'aleeta omusajja nti olwo afumbiddwa byebimu abantu basereba abamu abensobi ze bakola besitagenda kwogera nti sereba omu yafubutwawo n'afumbirwa omwami okakala n'amuteeka mu makaage yali mwami mukulu kitegeeza nti oyo omwami ne bwomugamba bannange ng'okere yagamba Katonda atandise kumanya lwakuba nti nsula mu nnyumba ye onfunaye kyabulabe nnyo takigeeza afune omuntu agende afumbirwe amaka ge gasigalewo emagezi genyinza okumuwa ate si yeyeka n'abantu abali mu kitibwa ekiti abaana bakoze ebintu yenna okusalama wali omuwala kawala kato kalungi nnyo ne kazimbawo kalina ate ako konkagala kubanga kokagala ne kapangisa ne kagipangisa ne kagiteekamu abapangisa weeri awo nga ku lwasi kalina nungi kawala kato ne kagenda ne kakampangisa ne kagamba mwana gwe tokola nsobi namunyonyola ne mugamba tokikola oli yajanga naye nga bazimba afunye omulenzi we gwayagala lwaki tamuleeta mu maka ne babeera lwaki awasa Katonda yamutonda awase oba yamutonda kufumbirwa agenda afumbirwa oli naye amufeeka nyumirwa obulamu banange Faruku ebintu ng'omuntu yakuwasiza binyuma binyuma olina negyofiirira nti gwaliko okitegeerayo asobola omanya nga bw'osuze naye buli mukazi ayagala osamba ku gawuni oba waliwe bagamba nti oyo aba yeekaza si kirooto kya buli mukazi nkubuleko Faruku oyo aba yeekaza omanyi waliwo abantu abatakkiriza mazima munda muffe ne twekalizaawo nga gawuni kirooto kya buli mukazi buli muntu nange ne bwemufuna sisiba kale buli kyoto kya buli mukazi kyenyinza okugamba buli muntu asanyuka ng'alaba ekyowola nti emikolo abantu bagiraba nnyo nga te bagijumbira omuntu mulimu n'abakaaba nalaba munne nga bakubye nagamba naye Katonda nze namukola ki nembulako wadde akyala ewaffe
abacha n'abalala ne njiteeka nnyo ku abaama abawasa abakyala abalungi omuyitirivu balekerawo okubawaayiriza balina engeri gye baba tokyalinga bo kye batamanyi nalonza nti okumuwa ssente okumuwa buli kimu kyekisinga obukulu naye bambi babacunya batya kati omutima gumubeera ku ngulwe baba bakyogera batya mu Luganda nti abeerawo n'agamba kirabika buli walaga bakolwa batya bamukwana nfuna mukwano kati buli bwajja atangamwamba baliwo abakukwanye ndowooza bakukwanye kitegere bamwabako olina gyendaza mugamba ng'oluddeyo nga tojja kirabika oli mu bintu bye balina engeri gye babayisamu obubi kati tayimu neetuka ng'omuntu nawula nga mutufu wadde omuntu nawula nga mwetamirwa basonga tamukkiriza nti asobola omubeerako yekka so buli muntu ali engo wasiza omuntu wo ng'omwagala nga mukyalawo omwagala mukkirizeemu leka kwetekamu kino ekiteeka bamukwana kirabika mulungi nnyo okimanyi nti obeera n'omwami n'olungi wate nabiwuliramu obujja mu kifo ky'okusanyuka ayisoya nataka kirabika byebibyo basajja kyabo kika kyekyo mwebali abaami nti yabeerawo nawulira obujja mwebali naye nti omukazi ate n'olungi wa bulungi nnyo omusajja n'afuna obujja nakwasa ng'oli mulungi ng'akukkiriza mu kyomugamba ate bw'amala okukwasa nayagala kufugira awo tokola okomyewo leeti togenda mu mikwano gyo togenda nze nja kwevugira oba nja kuwerekera oba ongambyewa ndi ku bitala yimirawo nkusangewo bwakusangawo natandika kirabika nze nnyimira gy'oyimiridde kirabika obadde olina gy'ova kwegamba muno n'otandika omuwayiza ebintu ebimunyiiza kitegeeza nti omuntu mwadde mugenda kuvaawo nga alina gy'avudde mutandika emboozi ojja muwayiza mutandika okusula nga temwogera sifalu ebyokusula n'omuntu munyuma nga twogera nze sibyagala birumya kati kiki ekiba kyabagatta abakazi babawaayiriza nnyo babawaayiriza no ddala kyekikyasinza okuvaako obuzibu nti muno omukkiririzemu kyaba akugambye kyekyo nze faluko nyo ekintu kyenyina nze nga nze faluka tugeze oli muntu wange nenkuba nenkubuuza faluko oli luddawa nongamba leero bannange ndowooza ngenzeeko entebe era oddaawo singa mba ntambula faluku nenkusanga mu kibuga nze faluko wange mba amanyi yagenzeewo era nze gwensanze mukibuga taba faluku wange awo otandikirawo nkubulira faluku kyekintu kyenga amasiga amanti nayogeza kwandi ndi mu kamera lwansonga saagala kwestressinga nze owange yaŋŋambye yali entebe kamulungi bw'anaava entebe kasita ekuba alimanyi erimuleeta lwaki mba ne stressing ate onimbye akulimbye maama anaabeera ku ggwe mulimu abantu bwe batyo ate mulimu n'abantu abanyi okuhandolinga famire zaabwe ebisinga oluma abakyala kubawaayiriza n'obutatuwa nnyo ne pressure oli ludda wa biki olaka oli mu basajja n'okubeera ne munno nga bambi tomuwa ne bwaguma notamuwa respect ate notamusupportinga abambi basupportinga abakyala ebirooto byabwe kitegera singa oba n'omuntu manyi tayagala fuuka kino kimukolere muleke akibeere anti kati mulimu abo abatagibakinga mukama abawe omutima ogugibakinga kitegera naye mulimu oyo ng'olabira ddala bambi akyagala taafayo atakuwa ekiti bamusupportinge nze ngina omuntu gwe njagala okwebaza nga nze ng'omuntu ono ani nze nvaako oyagala kunva kisinanga genda njagala kwebaza omwami gwe bayita Tadias ono bba wa Sherimato Tadias Katumba nze abantu abasinga nze omanyi folowinganya ebintu ebyo faluku naye nze ngina engeri njagalamu oyo omwami kubanga ffenna abasinga tumanyi Tadias Katumba waavudde ne Sherimatovu naye yamanya akantu ke paakaali kano kitegeraye n'akaagala n'ama akasheri kange kaagala nnyo music byayimba oba biyiteewo oba tebikute naye byakola ki byayagala n'abimuwa n'amanya Sherimatovu ayagala kino iwe muntu wa kamera n'amanya nti nja okola nti Sherimatovu wangakola ki abeera musanyufu onfuna mukwano so abantu abanayugala fena twebazeeko abantu abami abali bwe batyo nti amuwadde eddembe okeera ku makya n'owasa Sherimatovu emyaka 5 3 10 n'omuzalamu abo abaana abasatu oba okoze omulimu gw'amaanyi byowulira nti gundi oyo naye waliwo bamuteeramu ssente kati ebyo ebigambo byaffe abannayuganda nti omuntu bwakusinga kotanga kumuwaayiriza kale katugambe nti bamuteeramu ssente anaamulina si yamulina naye nze kyemmanyi nti baatuula ku mmeeza ne bazimba famire yaabwe nama nti omwami mukyala wange kino kyekikasanyusa bambi omukazi waba anyirira ennyo omusajja si yali awo ate kyekyo Tadias kye kyabasinga
ali ku muntu we yasula bulungi n'essanyu we musulayo nga mutaka kumuwaayiriza kirabika gundi waliwo yamuteredde musajja oyo yamuteera musajja nga alabi agenda funa naye baateekamu baze lwaki bakaalaala tebafumbirwa osanga akaana nga kali awo nga kalina omusajja baluuka ogenda kunjogeza bingi byesaagala kwogera abawala bandyagadde okufumbirwa naye abavaayo ne bafumbirwa oluusi bayisibwa bubi kangereze ku basereebu mulimu abayisibwa bubi naye ebiseera ebisinga nti abantu ababawasa kyekiri kyenakugambye tebaba baagala babajje ku mulamwa atandika okumufuga okitegerayo bw'agenda ate kakiteka kati oyinayo abala nti naye bwaba yamufuna so banga onoomuwangaaza bye batya nina gwe njagala ogerezaako yayimbako akayimba kasengejja bamuyitangano oyo molinani kabasiita molini kabasiita oyo mwala yayayimba bulungi nga mulungi anti teyafumbirwako babawasa naye abasajja babawasa mukama abasaasire oba abawe ekibonerezo oba abawe mukama abayambe oba mukama abayambe bafune ku kisa bawasisa mwana wa muno nga muyimbi pushinga ekyo kyali bwagamba nti ngenze ku show leka kusigala nga omukulu amasimu ag'okumukumu nze kangulire bw'okomawo todda ng'oluddeyo ennyozo show kinze bwanga manyi toli mukazi wange sikyayagala byagenda kuyimba sikyayagala ogenda okola bino ekyo kitegeeza nti muno kati biri bye owerekerako wabivaako nebyokusigala ewaka ng'owulira ng'oli free nabyo tokyabina osigala ku masimu ng'omuweereza ebigambo ebinene agenda okulaba nga kwegamba ali pressure omufu naye n'agamba owaayo kati bagenda okola n'abatanafumbirwa gundi yafumbirwa ali bino gundi yafumbirwa ali bino okitegeera ne batya naye nti nze ngamba abantu baveeyo bawase kwabo babeere bakwano baabwe nga bwe kitandika wano nga kitandika amuwerekera amufaako wabasobola okumusapootinga ngaakola vidiyo amubeererawo bw'aba nga muwadde manager tatanga kumugamba kya kati oyagala manager biki bikyo kitegeerayo amuwedde oyingire wa Shiba tegeera Shiba byabadde akola nekika kyogiddemu engeri gyobadde omukwatamu kisigaze bwotyo onfunaye kigenda omuyamba okola ki okuwangaala nga omulina nga mukyalawo ensi yeewuunye gwe buserebu wamuwasa otya so kyekigaana oluusi kyekigaana abawala balungi okufumba naye babaagala nnyo teri muntu atayagala kufumbirwa falu baba baagala bandi nnyo kubanga nabo balina laavu nabo balina kyebalina kyekyo onfunaye so ababadde beebuuza nti bakaalaala tebafumba naye waliwo bakaalaala nga si basereebu si baki naye nabo nga dibiddi ku lujja ate nga mwana wa mugagga anti abasajja kyekyo balekerawo balowooleza te naabo abakyalo oluusi abali eyo abawala bayita nti balungi bana babagagga mbadde mbasaba mukakanire abantu ababa bawasizza temubayisaamu maaso nabo gye bali neme kudda ku sayidi y'abawala bokka nabo abawala muwe abantu ababa bawasiza ekitiibwa bwawasalawo mufumbirwa wadde oli mwana wa mugagga wadde oli sereebu mukwatagane bulungi bwagambye nti wano osobeza nga bwewetunamula nga osobeza mugambe amusori ate nkyato kiddamu wabo obubaka bw'obusembayo Women's Day celebration bambi Women's Day banange njibagaliza yona buli omu yenna buli mukyala yenna gyali mu kiti kyo banange nkwagaliza olunaku olungi happy Women's Day abaami abalutegedde banange sina kinyinza bagamba okuggyako mukama katonda bongere bingi abasanyuse next year kola olunaku mubawe ebisinga bye mubawadde enamba yange enamba yange nedda enamba yange nkozesa by the way nyina Facebook page amunsimire masi antimasi then kubyenkola fashion nkola diko then nkozesa 0752 422012 then ngina ne WhatsApp group nja kwanji basomera naye bambi mu following nkola birungi ntumika no montuma wona oyagala surprise buli kimu kyonna yebo ngamba nti nkutungule ngamba njagala kino nze ndi muntu atumika nekira njagala kwebaza ku bantu abanesize abanjagadde nga antimase abanfudde kindi mwebale nnyo mwebalire ddala